Atuli ku lifestyle mwema linyo kwa nga mtu goberia nze waso ema tusinza Kampala Uganda kwa nga tulisi ganyana na mwe mwema mtia vile mwa kadeko wayo weba linyo tongero bebaza no bavu za close constructions kuziro msa mnuna mnuna china na mnuna safu mwemu safu mwemu chenda mtano hei nama mbadi njira viti nina mahadi mtebi nesa linasifu kuruwabu wami nze mba uziza kwa hili wajabuza kubidako mayo no bafuna no ino bila dictator mgana wa nkunzonge ezimu nsewe tambe yeyi I'm seven watu so bora kwa dictator gagati njaga tutandike wanwe nyinyi bandaye okade kwa corona virus butabuse bogeza abantu ebigambo bya wani byawa wali omuwala bamuyita comfort dude wali wechane chamanyi dawe chinga maima tebitoka nedda bambi kisibira Dubai simanyi kola chi bifayo ndio mafunyi information about that you have to talk about it. Omwana yagambye yatugambye nti ba omwana muna Uganda yatugambye yafuna omulimu e Jordan corona nabazingako yazingako mwana wa boss bonna under that frustration embedded ba boss byabasopera mbo omwana nabagamba nti kanona yamuloseza nti atagule kani abadevu like that abo omwana akole ki then ina tekinga over oloku wati mchala ali ati deno mwami nga bati te omwana nzo bafa ako bwe yaba idea yawe bo amugamba chimukola kanuna chakoze ti tagami na kwa to omwana ko kwanga yeka nyina mwira bilira mpola mpola after some few days omwana wagino kwela ngali chi atene njaga tani kidao yagambye the power of God. How true is this girl's story? Tuli mumbozi za kwejili sawa. Of course amanyiga katonda go wegali. Mhm. Ila twali agabusa busa. Okay. Basilamu Allah balokole baina bamayino kuita mu Yesu ne ba ne ba tuke wa katonda na ye na katonda ali atya. Omugera ngweza kudobozi. Ali omu. Ila tuchigala ntumanyi katonda ali atya yaonya ya rwaza yatta. Mhm. Katulumulukiza nti yaonya. Tiza nti wino kukiriza nti chonna chendwa da solo kola ki. Okuchonya solo chiwenya. Ekyokuba nti omwana oyo yawonyeza munne yawonyeza omwana kisoboka bulungi nnyo olw'ensonga nti COVID siri mutawona tukimanyi bulungi nnyo tikasakwata akakana mbuka kanyina itakola ki naye COVID bwe bulwadde obuzze abantu ne bakwata ne bakola ki abamu bawonye abafudde abalwadde balwadde naye abawonye bakola ki bali mukakadde n'okusoba abawonye cheza nti okuona kusoboka kati chesi maina nge chesi jja kuwako bujulizi kwa kuba nti Katonda yakoze ki yamuna bikidde ekyo banji babiyogera nenga boogera boogezi biki okay bigambo byako kati ekyo chesi jja kyogera ko sina ko bujulizi nenga ekyo kuona si kiwakanya kisoboka bulungi pozi nzo mwe bazako kiri kimu we kibanga kitufu nti obuvumu bwe yolesezza okuba nti akola ki nti yewa yawo nye munne kubanga bazadde b'omuntu baba ate basodde okubanga bagamba abana ekikino kye tuliko gwe atali muzadde we n'obanga weewaddeyo tekyo kiba kyanjawulya Katonda aba alina kuwa mu bulungi naye kyenyiza okugamba nti ebya Katonda naye sibimanyi naye sijja byogerako naye kikulu COVID awona bangi bawonyine mu Uganda kati tulimu atanu babiri bawona kitegeeza nti obulwadde buwona era busobola okujjanjabwa wabula ekyenjawulo nti tebulina ddagala bajjanjaba immunity buli omu ajjanjaba kyasobola bw'olwala COVID-19 tebajjanjaba COVID bajjanjaba ebyo ebiyinza okuviira COVID okugonza kyebakola bako kyebajjanjaba olina okukololakolola bajjanjaba signs and symptoms yes no dengulu kakati awo njagala okudda obuvumu mwana mwala ono kuba waliwo mukwano gwange yangambako ye bamugambirawo era omulala yalwala mu famiry we bati mono bwe balwadde ne bamugamba gendo jjanjabe sista afe omulwadde waki wa COVID okitegere walangamba ema lekera kudduka ani ko bagenda okujjanjaba omulwadde wa COVID banziti nange kyebadagenda okugamba waliwo omuvusookola eza nge kufula hiro era omwana yangambye yafuse heri waka bagana kulokoka ekufula hiro obe kutwalizira kumwa ono mletu kwasinga omwana ataba yeshanze tuna weza binyonyola ninga kyoyina okumanya buli kitu kyonna ekiri ku nsi otulabya tuna ku nsi biina eddagala wabula batumanyi bumanya kikiddako naye kuno omusajja omu akitai musajja mutamivu nangamba nosala nekuba kutulumi tatubawo nga tuli balamu nemugamba nga tuwona tutya nandagala sipisi omuddo zalinga mukaaga nangambe yoginywa osaga nobuwandula enogisiiga wano enookola bwoti
The way I'm going to about them. Watch it again. Kati, watch in your letter to touch you up Jebawa moto wakabita gali ya haba gamba ino msambu wakundo samu Aino mkono Mzimu wakundo sechi Mkono kuonya Mula kati mzimu wakundo sa nenezule dagala Ama kato nabaya kusima usimi So umuto kukula wanavishi Bibi ilaji wanye wa tumanyi kumanya Ochitega So chika amati ya wona Possibility weli Ngao gena basoba habongo Umuto fwa kweta gali ya manji gisa jagotele ila Numula na kufira Ninga wana wakina kusikoli yeji Ye mkwa wotu nagawa magezi gaja ulo Ngao zungu wako la mamotoka Fingatua vya sonyua. Kwa hivyo mwana mwaloyo. Mwana haboristi alifu kwa wamanyi mumaso. Mwana ina kuwila musawo ni inga atita sura kula sciences. Ya tikani wa jajiawe ni wakia na gana. Kwa chitegi ya. Kwa hivyo kanti ya loo sewa. Icho mwana abila kutagawa ni mwafika. Watayo kwa sa Yesu. Mwana kwa sa mwana mizimu. Ni ingo lusi katunda. Mwukitaji katunda. Anto wa mwa baula. Na kuwa pawa zizi nja ulo. Nene kwa zilechira Emma. Ebi intubi ya kwaze sezo kujanja kwa mwa. Ewe, vili kone menedi. Bibazi watu gamba njia negulonti. Chabula, nimu. Ukwata, nimu. Kena uguju isiko na wote. Uguja kefu sati. Mbisiku wanju chi. Kwa chitegela. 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 Ok. Nga po pisa sariwa fimasake ya zuida gaya sirimu. Kwa miyaje njabaga babali baona. Kwa chitegela. Ninga biyazula mundo kwa ujo kubila mutani. Biyatabula. Ninga chitekinga time. Nuko wako fibazi za katonda. Okay. Na gama timba. Tukona wali kwenye sirimu. Alivira gundi. Kati sali na sili. Mwenye gaya tila kuba. Abana wafi. Abali wagani wagenda. Wagani watu ganti ya warabu wabi fine. Sibo na nemu ni wabachi. Nagali. Nachibagami nachibagama. Tuweta akora bintu vinji. Kufuka wanja wa. Woma na yangami nti kati nemu unju. Bajiro utamukiza na kuata kumuli mungona. Bangu na bangu wechitivu inyo mulala. Baga na kulukoka. Ebisele bisinga. Aba omuntu nawo bamuzibwa ati nze nyina abantu bempangala nabo naye nga buli omwa mutendo obubi buli omu nga mutendo obubi ekituufu kiri nti kino sijja kirumamu abawalabu bantu ba basiraamu ne bayina emitima gyanjawulo sijja ejaffe bali tusobola konsavu kyo mitima gyaye kagambe mitima gyaye mibi sijja ejaffe nti bayina kale embeera zaabwe bwezi tulina kimanya nti era omuntu yenna asimbula ekigere wano ogendayo manya Jabantu bogena musibaki sibangu naye bisere bisingo omuntu ne wamubya atya emma ne wobanga mbutufu oli mubyo otya nezijanga ndi innocent nemmanyi obuzibu bwange emma kyongamba kyenkola emma byungamba byenkola onsanga sikukyankaniza sikute ku bawo sikute ku mukyalawo nkola mirimo gyange manye naku yange yakola ki yes oyinza okuba ino omutima omubi naye ofunamu akantu oddamu akinigane kakati ono Mukube akuzeji, mvume akuzeji, mugobe akuzeji, nwati simuwa kasenteke. Okay. Buli kimu kyenjagala akuzeji, achikoze. So nti, abantu wetuge ndeyo, tuweme kufuna malala. Tuweme kuwega nzika kubachala babantu. Tuweme kuagala basajja babantu. Tugobela mateka gabo. Tugobela mateka. Kuwango kuhuge nze kola. Bana iteli, neuba wano mu Uganda. Yada bantu bevu meye wabu, jibali, Saudi newa. Neuba wano mugwanga Uganda. Toina mulimu gogenda kufuna obereka wewevu era bila kazibo era okulagira wekuli okujolongebwa mwekuli okumanyirizibwa mwekuli nebyo natu bimulokuba nti oina chono nyo ina target to mutosoro kubera ku chemia kakangambena obebi nene olini wako na wakutako pass kuguru ngo ina target iyo nogamba kale angome na ye emyaka ebiri jija kola ki ina target ya finally so, chokuga chetufunamu eri bana bafebo nabali eyo nchukumbi nda Siyakula chayi cha abuzira Na hii wayo banga walu understanding Wakati hui nabani Nabakuru Omundu kubwa isu ubitu sa gafo mnumi ya gawa janja mwumwana Chitikizo na yuta fana kubwa nabalala Ya ina kili understanding between her Neba boss Neba bosses Nyana wala jiba ino kuru wanako Okay Na ingo ugenda kuchari chivagala Wakura po historically watu wabadu Saka kamante wakendi bali yunga badu Na hiyo usumibia afa yubi ya wabu Wako mbiko na bimuhamba Yeti limuda disipa na hawe Baba tu baba dua baje na Mwafrika wa Abyssinia. It is a medal slavery cut. Itegira. Tuchi kwekeleza. Hadi chichivu gabobi. Abyssinia. Abyssinia. Abyssinia jamita Ethiopia. Jibajanga badu gaba bakulange wabo. Ne watu wala. Ne watu wala Saudi Arabia rudda wabo. Bogati life ya biyo. Mama ni okuba ba masters. That's why no siamu ti watu ndanyomu wa East Africa. Ngai baso ko kujja. Kuba bali. Bali bachimi badu na masanga. Yeah, business. Muzungu najanga lese din. Ne bali batu ka odda. Kati boy historically. Aro mundu yenna tesa mbira nungi. Kale. Oya kuisa mu masi. Etukuchabena a kolecho choino kola
kujia kusoku wangu tuka kukwangusi.